Saba labizi Dr. Samuel Stephen Kazimama Golonga lino mika speaker wapale Thomas Tebo wati mivune kilisoka eyo kusimba lutiki mpi abantu ku Philip nendiri ulabizi we mukono lutiki mpi sibiro kusimba mbanga lya myaka ina nga yakwementensi bisuma mu bimukaga ngeda mu fochi badde ya zimbibwa abakristo kuenda sipu mukaka ti emyaka 98 jisewo ye mu kubizimbe bikadde byamanyi ebiriranye Eyali Mukono Theological College. Nga bolira sawala bizikazi menye mdinga gamantu wadde abantu bazimbe nyimbe zaba matiribwa na mukisira mpaka ikaga nga nabazimbe amaso bagasimbira olunaku lumu kyokka bugutuka mwandisa nga twali emyaka n'ebisibu kyagambye nti kyeraliikiriza kati oba sitaani mumalirivu ng'omulimu gwe tegukolebwa lunaku lusukka lumu olwate ekkanisa ya mukama ekizibu mutima ategeeza nti wadde abalabirizi bana abazibu ebirowo bonna baali bakiraba ng'akisaanidde okuzimba lutiki empya nga nakumala emigwa bishopu luzinda bayisa pulani ne batema nevunike naye kennyini wadde mu kiseera ekyo yali mulabiza emitini ekikira ssaabalabirizi mukadde ako erina olw'okulumbi wabuli kikatonda tekyakisobozesa okutuwa ku mulimu guno gw'omulabirizi kagodo kasipika tayibwa asimi sabalizi kazimba olw'enjiri gyabuliira ssula mu bantu n'agamba nti olina okubeera obumu mu bantu abezikiza ez'enjawulo tayibwa asabye nti kyetaagisa ekkanisa ya uganda okukyusa bajja okweyita protestanti ekitegeeza bawakanyi n'agamba nekyo tekikyalina makulu ku mulembe gunnasaba kirizibwe bayitibwe bangulikani church of uganda onyeetise ettofa ly'omukulembeze w'eggwanga yoweri kaguta museveni ng'agambye nti olw'okuba bali ku ntandikwa nga bazima busimu musenje pulezidenti awadde obukadde 20 nga mu maaso ewe akwongera okubadduukirira nga benjawulo okulinda kamishona wa poliisi Moses Kafure Dr. Sadize Sonko mbeya w'ekibuga ky'e Mukono Erisa Mukasanko yonna abalala bo begasi ku mulembe n'abawaayo ssente kati nze ne mukyala wange buli mwaka tujja kuwaayo miliyoni 2,228 ettwali lyange lijja kuba lyakakadde buli mwaka minisita mbezi ebyensi amasiru golobi awadde obukadde 5 n'ekitundu era so mbadde nzize nabo emiyo lyempe ekitundu wiiki ejja bwanja okubuuzaako nga bwe twayogedde bajja okujja nayo omulabizi kaguda agambye nti omukolo guno bagukoledde ng'obulabizi emikono buwezeza emyaka 69 bukyanga butandikibwawo mu 1994 naffe obulabirizi bwaffe tugamba bukuze butuludde Henry Nsubuga yakusakidde guli nkwabukede TV